Ekitongole ky'amawanga amagatte ekya United Nations nga kiyita mu ogani yaakyo eya UN Security Council wetwogerera nga bongedde sanctions endala ku kabinja ka M23 wamu n'obubinja obulala obugenda maaso n'okuba nga bulwanagana mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, obubinja obuli ku sayidi eya M23 egambibwa okuba nti eyambibwako Paulo Kagame Rutagambwa n'agamu ku mawanga amalala. Akabinja ako kalina political wing emanyiddwa nga AFC oba Alliance Flavio de Congo oba Congo River Alliance ekulira omukulu amanyiddwa nga Colonel Nanga y'omu ku be batadde ku listi be bagenze maaso n'okuba nga bateekako envumbo empya. Sanctions ekitongole ky'amawanga amagatte ku luno kye kigenze maaso n'okuba nga kiteekawo envumbo zino. Jjukira bulijjo tubadde nga tukuwa sanctions nga ziva mu ggwanga lya Amerika. Kakati wenjogerera kitongole ky'amawanga amagatte kye kitadde envumbo zino. Gano si mawulire malungi eri Paulo Kagame Rutagambwa ne munywanyi we olw'ensonga okusinziira ku ripooti ez'enjawulo n'abamu ku bannansi mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, bano be bamu ku bakulembeze abakulembera amawanga agagenda maaso n'okuba nga gavujjirira akabinja ka M23 n'obubinja obulala obuli mu kutigomya abantu mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kati wetwogerera UN ng'eyita mu ogani yaayo emanyiddwa nga UN Security Council, njongera okujjukiza nti eggwanga lya Congo baaliteeka nga ku kakiiko kano nga non-permanent member mu kye tuyita UN Security Council, era nga Congo etuula mu lutuula luno n'omukulembeze waalyo ba omukiise waalyo permanent member mu kitongole ky'amawanga amagatte amanyiddwa nga Ambassador Zeno Mukongo Ngei agenda maaso n'okuba nga wetwogerera mukadde kano yakola nga president wa UN Security Council. Omukisa ogwo gwabaweebwa ng'omwezi guno ogw'omusanvu Julayi be bagenda maaso n'okuba nga bakyeyalinga entuula ez'enjawulo, era bakozesa opportunity eyo n'omukisa ogwo gwabaweebwa ekitongole kino okugenda maaso n'okuba nga batuula ku mmeeza ennene ezisalawo biki ebigenda maaso n'okuba nga bikolebwa. Kakati Ambassador Zeno Mukongo Ngaye munnansi w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo azze atuuza meetings ez'okumukumu mu kitongole ky'amawanga amagatte mu UN Security Council, era ne Minister w'ensonga z'ebweru w'eggwanga erya Congo Therese Wagina bamuyita Therese Kayikwamba Wagina alabiddwako ng'asisinkana bakulu ab'enjawulo okuva mu ggwanga erya Amerika, mawanga ag'enjawulo naddala bwe batuula ku lukiiko luno lwa UN Security Council nga bagenda mu maaso n'okutema empenda butya bwe bagenda okunyigiriza abamu ku bakulembeze abakulembera amawanga amalala naye ate nga banyigiriza oba nga bavujjirira akabinja ka M23. Kati kiki kye bakoze nga bayita mu UN Security Council? Bagenze maaso n'okuteekawo n'okwapudeetinga list ey'abamu ku bantu ababaddeko envumbo. Abamu ku bano already babaddeko ku listi enkadde, abamu tebabaddeeko, abalala babadde baliko sanctions naye nga zirina we zikoma. Kakati ku luno bagenze maaso n'okuba nga bazongerako, era nga abamu ku bo ye mukulu oyo gw'olaba amanyiddwa nga Colonel Nanga yakulembera kye bayita Congo River Alliance oba AFC. Kakati ekitongole ky'amawanga amagatte kikoze a list y'abantu 6 era nga bagiyita UN Security Council 1533 Sanction Committee. Bongedde abantu 6 individuals ku sanction list yaabwe abagenda maaso n'okudisruptinga emirembe mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, nti era bano boogenda okuwulira bavunaanizibwa ku ebyo ebigenda maaso n'okukolebwa ku bannansi mu ggwanga erya DRC. Era nga nkugambye omu ku abo ye mukulu amanyiddwa oyo gw'olaba amanyiddwa nga Colonel Nanga Yoberu, oyo yakulembera akabinja kali akamanyiddwa nga Congo River Alliance. Oyo nga tali yekka, n'abalala be bagasseko njabba kuyitirayitiramo tugende maaso n'okuba nga tubitegeera. Ku listi eno kuliko omukulu amanyiddwa nga Sebastian Uwimbabazi, ono nga yakulembera Democratic Forces for the Liberation of Rwanda FDLR. Ababadde bagoberera akabinja akondoza mukamanyi. Kano ke kabinja Paulo Kagame kagamba nti kaagala kuvuunika gavumenti ye, nti era kasinzira mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo kayambibwako president w'eggwanga eryo Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine agenda maaso n'okuba nga akavujjirira okulaba nga kajja kabeere nga kamuwuka kamuggyako obuyinza mu ggwanga erya Rwanda. Kakati agamba nti tagenda kukkiriza. Ku listi eno ekitongole ky'amawanga amagatte kitaddeko omukulu oyo gw'olaba bamuyita Gustave Kubwayo. Ono naye ali omu ku bakulembeze b'obubinja obw'enjawulo naddala mu kabinja ako aka FDLR, era nga bagenda maaso n'okukuba emmundu mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Ekitongole ky'amawanga amagatte kyatadde ku listi omusajja omulala amanyiddwa nga Muhammad Luminsa. Ono agambibwa okuba nti ye omu ku bakulembeze mu kabinja ka ADF, Allied Democratic Forces, mbu amagye g'eggwanga erya Uganda be gagenda maaso n'okuba nga bafaafaagana mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Oyo gw'olaba ku kipapula era amagye ga Uganda gaali gamunoonya. Ku listi y'emu era bataddeko omukulu amanyiddwa nga Charles Sematama, ono nga y'omu ku bakulembera akabinja bakayita Twirwaneho Armed Group, nga kano kabinja k'abannansi b'eggwanga lya Rwanda
kabinja k'Abanyarwanda naye nga kagambibwa okuba kalwana alongside M23 mu ggwanga lya DRC nti balwanirako M23 teweerabira nti Paulo Kagame n'amagye ga RDF nago gagambibwa okuba nti gyegali era galwana alongside M23 okusinziira ku reports eziva mu kitongole ky'amawanga amagatte. Kakati omuntu ow'omukaaga agambibwa okuba nti ali ku lisiti eno ye mukulu we gwe twakuwaako gye buvuddeko bamuyita John Imani Nzenze. Ono naye ali omu ku bakomanda mu kabinja ka M23 era ng'ono awangaalira mu kitundu ekimanyiddwa nga North Kivu province eyo esangibwa mu Eastern Democratic Republic of Congo. Aba M23 gye basinga okugenda maaso n'okuba nga beegiriisiza. Kakati abo be bantu omukaaga ekitongole ky'amawanga amagatte be batadde ku lisiti ne bagamba nti bano be bali emabega w'okulinnyirira emirembe mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo era bannansi ba Congo naddala mu bitundu ebyo ebya Eastern side okuli North Kivu, South Kivu ne province endala emanyiddwa nga Ituri. Ekitongole ky'amawanga amagatte kigamba nti eno emirembe abagenda maaso n'okuba nga bagirinnyirira beebo abamu ku abo be tutadde ku lisiti egenze maaso n'okuba nga efuluma okusinziira ku official website eya UN Security Council. Information eyo yafuluma ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi guno gwennyini ze ssaawa nga 72 eziyiseewo bino ebigenza okuba nga bikutuukirako. UN Security Council bafulumiza lisiti ey'amawanga ge batadde ey'abantu ab'enjawulo batadde ku lisiti eyo abagenda maaso n'okuba nga balinnyirira emirembe mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Nkugambye gano tegaba mawulire malungi nnyo yadde eddakiika n'emu eri Paulo Kagame Rutagambwa kubanga abasinga obungi ku bano basajja be era nga ne reports ez'enjawulo zijje zimulumika nti yagenda maaso n'okuba nga avujjirira bano okulaba nga basaanyaawo banga balinnyirira emirembe mu ggwanga erya DRC. Kakati Felix Tshisekedi Chilombo ne basajja be abagenda maaso n'okuba nga batuula ku UN Security Council. Jukira era okuzaako emabega UN Security Council balondako eggwanga lya Congo nga 9 permanent member. Jukira ku kakiiko ako kubaako ba members 15 kubaako 5 ba permanent member. Abo bo tebakwatwako tebagambwako tebakubibwako kalulu. Kuliko eggwanga nga China, kuliko eggwanga nga United Kingdom, kuliko amawanga nga Bufaransa, Russia n'eggwanga erya United States of America. Kati 15 ba 9 permanent members kwe kuli eggwanga erya Democratic Republic of Congo. List eyo ngenda gikusomera. Kati kwabo ba member balonda buli mwezi kubeerako agenda okukola nga president wa UN Security Council nga yagenda okukubiriza entuula zonna kumpi eziba zigenda okutuula mu ogwo omwezi. Kati eggwanga lya Congo lyagenda maaso n'okuba nga lifuna omukisa ogwo nti be bakulembedde omwezi gw'omusanvu guno munnansi w'eggwanga lya Congo permanent ambassador ba permanent representative ow'eggwanga lya Congo mu kibiina ky'amawanga amagatte amanyiddwa nga ambassador Zeno Mukongo ngaye kakati wenjogerera yatuula ku lukiiko olwo nga omukulembeze wa UN Security Council. Kati kino kiwa abakungu ba Congo omukisa okubeera nga baakiseesinga kumpi buli office, okubeera nga baakiseesinga emmeeza ennene ezituula ne zisalawo nteekateeka ki ebeetwalibwa mu ggwanga lya Congo, strategies ki eziyinza okuteekebwa mu ggwanga eryo okulaba ng'obubinja nga buno bugenda maaso n'okuba nga bunyigirizibwa. Kyova olaba ne minisita omukyalo oyo avunaanyizibwa ku nsonga z'ebweru w'eggwanga erya Congo amanyiddwa nga Therese Kayikwamba Wagner yagenze maaso n'okulabikako ng'abaako enkuŋŋaana z'akubiriza asisinkana abakungu ab'enjawulo nga bino byonna babikozesa okulaba nga bafufuggaza akabinja ka M23 n'abo abakayambako. Nsonga z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya, olina omukyala ng'akutawaanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga ssente zikuyita mu ngalo, w'oteeka ssente zifa bufi b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo. Nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani, ekikwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja. Gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe wale nnyo yita ku WhatsApp. The United Nations Security Council 1533 Sanctions Committee officially added 6 individuals and 2 entities to its Democratic Republic of Congo sanction list. Uliriza bulungi nnyo tuli mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Kitongole ky'amawanga amagatte kivuddeyo ne resolution empya. Wulira nti ekitongole ky'amawanga amagatte ekya United Nations nga kiyita mu kitongole kya ogani yaakyo eya UN Security Council nga luno lwe lukiiko oluvunaanyizibwa ku nsonga ez'ebyokwerinda okwetolera ensi yonna, balina kye bayita 1533 Sanction Committee nga kano ke kakiiko akavunaanyizibwa nga bw'okiwulira nti Sanctions Committee akakuba envumbo oba akakoonamu stamp nti zino sanctions ziyite, zino envumbo zikubibwe, bano abantu bwe bati ne bwe bati beetaaga okuteekako envumbo. Kati olukiiko olwo lwatudde ng'ennaku z'omwezi 14
omwezi guno gwennyini ogw'omusanvu mwaka 2026 era ekifaananyi kino Therese Kayikwamba Wagina minisita w'ensonga z'ebweru w'eggwanga erya Congo mwe yabadde ava zezimu ku ntuula ze babaddemu wabula nga si mawulire malungi eri Paulo Kagame Rutagambwa ne basajja be naddala omukulu oyo amanyiddwa nga Colonel Nanga akulembera Congo River Alliance. Wuliriza, kigambibwa nti political leaders and the founders of the Alliance Flavia de Congo are mostly omukulu amanyiddwa nga Colonel Nanga, a political military coalition allied with the UN sanctioned M23. He is also the former president of the DRC National Independent Electoral Commission. Omukulu oyo yakulembera Congo River Alliance era yensonga lwaki bamutadde ku nninga ne bamuteekako akazito ak'okumukuba sanctions. Omukulu oyo yakulemberako ekibiina oba akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga lya DRC era nga y'omu ku baalangirira ebyava mu kalulu nga omukulu aliko amanyiddwa nga Tshisekedi, Felix Tshisekedi agenda maaso n'okuba nga atwala obuyinza. Kakati Colonel Nanga ne wabaawo obutakkanya bwe baafuna n'asala eddiiro n'adda ku sayiri ya Congo River Alliance. Ekyo kibanga kibiina kya byabufuzi oba kyoyinza okuyita political wing eya M23. Kano kabinja k'abayeekera era UN yakalangirira ddanga terrorist group nga kitegeeza kakukubwa era kakusaanyawo era kitegeeza kaliyo na mbumenyi bw'amateeka mu ggwanga lya DRC. Kati abantu abakavujjirira abantu nga Paulo Kagame Rutagambwa ne gavumenti y'eggwanga erya Uganda kubanga nayo yayogerwako gye buvuddeko era ne bannansi b'eggwanga lya Congo badde ng'obawulira nga bawanika ebipande boogera ebigambo eby'enjawulo ebiraga nti Uganda oba Kagame ne Museveni babeekokkola mbu bandibanga be bagenda mu maaso n'okubanga bavujjirira akabinja kano aka M23. Kakati omu ku bakakulembera ekitongole ky'amawanga amagatte bamutaddeko sanctions. Ngenda kukusomera ekiwandiiko awo. Ono batugamba ezimu ku nsonga launching and leading the AFC Rebel Alliance alongside M23 military chiefs, orchestrating political military partnerships to expand territory and coordinating operations with non-governmental armed groups in the Democratic Republic of Congo. Omukulu ono akwatagana n'akabinja eno ye political wing gyakulembera naye nga political wing y'akabinja kali aka M23 akamanyiddwa bulungi ennyo ke baalangirira nga kalina sanctioned. Abakakulembera nga Basultani Makenga n'abalala nabo bennyini baliko sanctions. Abakavujjirira nga ba Paulo Kagame Rutagambwa nga ba Joseph Kabila n'abalala nabo baliko sanctions. Kakati ono naye agambibwa okuba nti mukadde kano ajoyininze saako ey'abasajja abaliko envumbo. Ezimu ku nsonga lwaki bamukubye sanctions wuliriza, ngenda kukumalirayo naye wano njagala owulirize. Colonel Nanga was sanctioned for leading a movement that directly undermines peace, stability and security of the Democratic Republic of Congo. Ono akabinja kano ngeri gye kiri nti kali linked era nga ye political wing ya M23 ate nga M23 baagire bolinga dda nti kano kabinja k'abatujju. Kitegeeza n'ono naye akwatagana nako ayina okubeera mu bracket yeemu. His rebel alliance is actively fueling the conflict, violently capturing territory and exacerbating the severe humanitarian crisis in the region. Omukulu ono abadde ng'eyawona era abadde nga ye kugamba gwe bataanyigiriza nnyo. Akabinja kakulembera oba ekibiina ky'ebyobufuzi kyakulembera political wing eyo Congo River Alliance eyambako M23 okugenda maaso n'okuba nga baloketinga n'okulaba buti ebitundu bagenda maaso n'okuba nga babiwamba violently bawamba territories ez'enjawulo mu bumenyi bw'amateeka. Kati ono y'omu ku babadde bazannyawo akeene ebbali politically then M23 nejja neewamba ng'ekozesa force oba nga bo bammundu. Kati kigambibwa nti bano babadde nga bamanyi n'okulonda abakulembeze be baagala mu regions zino ba territories ezo M23 zebeewambye politically. Ngono Colonel Nanga y'omu ku abo abasajja ab'amaanyi abatuula ne basalawo kikati ono yababeera chief wa territory eno, ono yababeera kifo bw'ekiti mu territory eno. Kati abadde tasobola kuwona sanctions zino naye nga ku mulundi guno si ggwanga lya Amerika wabula kitongole ky'amawanga amagatte. Kati kitegeeza bagenze beetoolola M23 era essaawa yonna ekinaddiriro ojja kuwulira. Wuliriza ezimu ku nsonga lwaki oba sanctions zino zigenda kukola zitya. John Imani Nzenze owa M23, Sebastian Owembabazi owa FDLR, Muhammad Luminsa owa ADF, Charles Sematama owa Twirwaneho bonna bateekeddwa ku listi egenze maaso n'okubanga ekubwa envumbo nga bwe mbakulaze ate era nga bwe ngendo bakulaga bonna. Kati wuliriza ekitongole ky'amawanga amagatte ekikutte listi eno bonna ne kibateekako era nga buli omu agenda ku facinga akaseera akakazigizigi ku lulwe
n'akabinja kakulembera wabula nga target enkulu egambibwa okuba nti ya M23 kubanga buno obubinja bulijjo babadde nga babukuba sanctions naye ate ne busigalayo n'ebigambo ebirala bifaanana bwe bityo nga bw'ozze ng'obiwulira kati njagala tutambule ogende mu maaso n'okuba ng'otegeera okusinziira ku biwandiiko ebigenda mu maaso n'okunnyonnyola era n'okulaga nti ddala M23 egenda kufeesinga akaseera akakazigizigi naddala abo bagenda maaso n'okuba nga bagivujjirira boolekedde okubeera ng'ate bakifuuwa bakizza munda okusinziira ku kiwandiiko ekyafulumye nga kifulumidde ku mukutu gwa Chimp Reports nga kitugamba UN Security Council Security Council sanctions M23's Nanga, FDLR and ADF commanders. UN Security Council bikoze era nga mu bakubye sanctions oba bebagasse ku listi eyaba sanctioned military group leaders kuliko abamu ku bakulu abagambibwa okuba nti bali oba ababali emabega ye Paul Kagame Rutagambwa akulembera eggwanga erya Rwanda nga bwe tuzze nga tukugamba kakati njagala owulirize mu kiwandiiko kino ekitukakasa era ekitulaga nti UN Security Council batudde ne bakubaganya ebirowoozo Congo oba omukulu ono Ngei permanent representative wa Congo ku kitongole ky'amawanga amagatte tadisappointinze eggwanga lye atuuzizza abakulu mu kitongole ky'amawanga amagatte naddala mu UN Security Council n'agenda maaso n'okubanga akola eggwanga kye lyamusuubiramu kakati under resolution 1533 eya billion yayisibwa Security Council Committee bagenze maaso n'okubanga bajja activatinga bagassa abantu abalala ku listi eyogera maaso n'okubanga bagenda kukifuuwa bakizza munda olw'okulinnyirira emirembe mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Wuliriza wano mu kiwandiiko. The United Nations Security Council has imposed sanctions on senior commanders of the Allied Democratic Forces ADF, the M23 movement, and the Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, FDLR, in a move aimed at disrupting the leadership and the financing of some of the deadliest armed groups operating in the Eastern Democratic Republic of Congo. Bakugamba nti ekitongole ky'amawanga amagatte nga kiyita mu lukiiko lwakyo oluvunaanyizibwa ku ddembe ku nsonga z'ebyokwerinda UN Security Council era nga kano ke kaba akakiiko ak'oku ntikko mu njogera ennyangu ke kakiiko akakulembera oba akakola okusalawo okwenkomeredde oba okwa waggulu ennyo mu kitongole kino eky'amawanga amagatte. Bamaze okwimposinga sanctions ku ba senior commanders eri obubinja obw'enjawulo buno bwe tuzze nga tukugamba obumu buliyo mu Mankwetu obulala buliyo nga bubaakingibwa abakulembeze abamu kakati bugenda mu maaso n'okubanga abamu ku babukulira bateereddwa ku lisiti ey'okubanga bateereddwako envumbo ez'envumbo nazikunnyonnyola kye zitegeeza na kiki ekiyinza okuddirira bino byonna byongera ssanyu mu nnansi w'eggwanga lya DRC nti okufuna ku mirembe n'okulaba ku mirembe essaawa yonna anaatera okubanga akituukako ekyo akulembera kye bayita Allied Democratic Forces oba ADF bamutadde ku listi akulembera March 23 movement oba M23 bamutadde ku listi akulembera Democratic Forces for the Liberation of Rwanda FDLR bamutadde ku listi era nga bagamba eggwanga lya DRC twagala kulaba nga lizzeemu emirembe. UN Security Council bwe batudde ne bagenda maaso n'okukola bino wulira wano mu kiwandiiko. The Security Council Committee established under Resolution 1533 of 2004 announced this week that 6 individuals and 2 armed groups had been added to its sanctions list, subjecting them to an international asset freeze, travel bans, and arms embargo. Security Council akakiiko ak'okuwa byokwerinda mu UN mu kitongole ky'amawanga amagatte nga bayita mu resolution emanyiddwa nga 1533 eya billion balangiridde era ne bategeeza nti wiiki eno yonna twagala okutegeeza ensi yonna nti abantu 6 n'obubinja 2 tumaze okugenda maaso n'okubanga tubugatta ku sanctions list era nga bano tubataddeko envumbo oba sanctions ezigwa mu category zino. Waliwo kye bayita asset freezes okubeera nga omuntu yenna ku bano benkusomedde era bengenda okukusomera bw'asangibwa ng'ayinayo ekyobugagga kyonna ekisangibwa mu ggwanga mu mawanga ag'enjawulo naddala amawanga agali ebweru wa Congo ebyobugagga bye byonna bigenda kuba bitwaliddwa. Travel ban bagenda kuba tebakyasobola kutambula kulinnya nnyonyi kutambula buli we baagadde ne arms embargo okubeera nga tebakyasobola kusuubula kugula yadde okutunda ebyokulwanyisa byonna okuyingira mu ggwanga oba mu territories ezo. Omuntu yenna agenda okukwatagana nabo oba okukolagana nabo ng'abaguze ebyokulwanyisa kakati wuliza wano Rwanda we kimuliira
n'ezimu ku zi gavumenti zenzize nkugamba. Gavumenti yonna oba omukulembeze yenna anaakwatibwa ng'aguza bano ebyokulwanyisa oba ng'abibaguzizza oba ng'abibawadde oba ng'abiweerezza mu ngeri ki, amuzi embago kyetegeeza bano mu territory ze balimu temukyakkirizibwa kati kugendayo kyakulwanyisa nti okibaguza oba okibawa oba obasappulayinga mu ngeri ki. Mu territory ezo ze bayina ze bawamba teriyo akkirizibwa kutundayo oba kuvaayo n'ekyokulwanyisa mbu akireeta akikukuse. Ojjako ng'akukusiza kikukuse nga bw'owulidde kijja kuba kimenya mateeka, kitegeeza ajja kuba awo anaadiringa naye ajja kuba akwatibwa. N'oyo yennyini ajja kuba asobola okukwatibwa. Ekitongole ky'amawanga amagatte kitaddewo embeera. Wuliriza. Among these designated is Muhammad Rumisa, a Ugandan national identified by the United Nations as a commander, doctor and head of external logistics for the ADF. Muhammad Rumisa ngenda mukugamba o list ngenda jiba kujikuwa. Ekitongole ky'amawanga amagatte kimu identifyinga nga omukulembeze wa ADF, omu kubakulira kibayita logistics, okugula ebyokulwanyisa n'ebirala bifaanana bwe bityo, era ng'ono y'abayambako Muhammad Rumisa gwe twogerako, abayambako aba M23 okugenda mu maaso n'okuba nga bafuna ebyokulwanyisa okuva mu mawanga ag'enjawulo, okuva ku mikago egy'enjawulo, ne bagenda maaso n'okuba aba ADF, ne bagenda maaso n'okuba mbu nga batigomya emirembe. The UN said Rumisa, who was born in Kampala district, is involved in planning, promulgating and supporting the militia's activities and also oversees the group's external logistics. Ekitongole ky'amawanga amagatte kigamba nti ono Rumisa azaalibwa mu kibuga Kampala mu ggwanga erya Uganda oba ava mu Kampala mu ggwanga erya Uganda. Y'omu kuba pulaaningira ADF, y'omu kuba bayambako okugula n'okusupportinga mu mbeera zonna activities zaabwe. Olaba nga bagenda maaso n'okuba nga bafuna logistics oba ebyokulwanyisa okuva mu mawanga ag'enjawulo. The ADF, which originated in Uganda before relocating to the Eastern Democratic Republic of Congo in 1990s, remains the main target of the Operation Shujaa, the joint military campaign launched by the Uganda People's Defense Forces and the Congolese Army in 2021. Nti bano Uganda ne Congo be bagenda maaso n'okuba nga bayiga kati wewe tumuvaako. Wuliriza. The UN Security Council also sanctioned John Imani Nzenze, identified as M23's intelligence chief. Ono John Imani Nzenze namukugambako omusajja ali deadire nnyo, musajja wa Kagame. John Imani Nzenze ono agambibwa okuba nti mu kabinja ka M23 ye intelligence chief, yakulira intelligence mukesi, ekitongole ekinoonyereza ekiketta okulaba baani abakolagana n'amagye ga Congo babaani abalemesa M23 ogenda maaso n'okubanga esesebbula abantu begenda maaso n'okubanga esesebbula. Kati kigambibwa John Imani Nzenze jukira namukuwaako gye buvuddeko ng'era ekitongole ky'amawanga amagatte kino kyamuteekako envumbo. Kati envumbo zino zikomyewo ku mulundi guno azzeemu okulabikira ku list. According to the UN, sinzira ku kitongole ky'amawanga amagatte, as a leader of M23, ng'omu ku bakulembezera nga bw'ali mukulembeze mu kibinja kino ekya M23, John Imani Nzenze is involved in planning, promulgating and supporting the armed activities. Former Congolese Electoral Commission chairperson Colonel Nanga, now leader of the Alliance Flavie de Congo, was also designated. The UN described AFC as a political military movement allied with the UN sanctioned M23 rebellion. Aba M23 political wing yaabwe agikulira Colonel Nanga naye bagenze maaso n'okuba nga bamuteekako ku list eno ne ba commanders abalala babiri abakomandinga obubinja buli bwe nagenze maaso n'okuba nga nkugamba two senior commanders of the Democratic Forces for the Liberation of Rwanda FDLR were also added to the blacklist. Akabinja Kagame ke yakugamba nti kavujjirirwa gavumenti y'eggwanga erya Congo ya Felix Tshisekedi, aka FDLR mbuke k'abahutu abagala okuwunzika gavumenti y'embu nga bayambibwako mutabani wa Juvenal Habyarimana yali president wa Rwanda yafiira mu nnyonyi, yali mutabani we Jean-Luc Habyarimana awangalira mu ggwanga erya Bufalansa, agambibwa okuba nti yali emabega w'akabinja kano baagala okujja okuliclaiminga obuyinza bwa kitaabwe. Kati Kagame agamba nti ensonga lwaki adeployinga mu ggwanga lya Congo era ensonga lwaki avujjirira akabinja ka M23. Kati wano batulaga nti n'aka akabinja nako abasajja tebakatalizza, bonna babataddeko envumbo.
Uliriza. Another FDLR commander, Gustave Kubwayo, also known as Sakov, was sanctioned for his role in the group's military operations. Omu kubakakulira bagenze maaso n'okubanga naye bamuteeka ku listi eyabo bataddeko envumbo. The Security Council said Kubwayo is involved in planning, promulgating and supporting the armed group's activities such as targeting civilians, kidnapping for ransom, and illegally exploiting natural resources. Bano babavunaana n'okwonoona ebyobugagga by'omu ttaka eby'eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Also listed was Charles Samatama, commander of the Congolese armed group Twirwaneho, while the committee simultaneously designated both Alliance Fleuve de Congo AFC and Twirwaneho as sanctioned entities. Kakati wuliriza. UN Security Council yagasseeko omukulu amanyiddwa nga General Charles Samatama. Ono nga ye komanda wa kabinja kamanyiddwa nga Twirwaneho. Twirwaneho kano nako kabinja k'abayeekera. Kabinja kali ku side ya M23, kali ku side ya RDF, Rwanda Defense Forces, oba mu njogere nnyangu kali ku side ya Kagame. Kayambako M23 okulwanagana n'amagye ga DRC nga bw'olaba abawazalendo bantu ba bulijjo bwe bayambako amagye g'eggwanga lyabwe okulwanagana n'abubinja buno bw'abayeekera. Kati side eri waliyo amagye ga Congo n'akabinja ka wazalendo ak'abantu ba bulijjo abaasalawo bakwate emmundu bayambeko gavumenti yaabwe. Kati ku side eno endala waliyo RDF, Rwanda Defense Forces, okusinziira ku reports, M23 n'akabinja kano ke bayita Twirwaneho. Kati nako abakakulira baabatadde ku ntandaalo ne babateeka ku listi ey'abo abateekeddwako sanctions. According to the UN, Twirwaneho has been involved in atrocities in South Kivu, including the killing of civilians, recruiting children, and activities that threaten the peace and security of the people in the Democratic Republic of Congo. Okusinziira ku kitongole ky'amawanga amagatte kino n'olukiiko lwakyo olw'ebyokwerinda UN Security Council, baatadde akabinja kano Katwirwaneho okubeera ku listi eno olw'ensonga bakalumiriza nti nga kakolaganira wamu ne M23. Naddala mu South Kivu eyo kakoze ebikolobero bingi nnyo, omuli okutta abantu ba bulijjo abatalina musango. Bye kabadde kakola mulimu okubba ebyobugagga eby'omu ttaka eby'eggwanga lya Congo, mulimu okulikrutinga abaana abato mu bikolwa ebyekiyeekera, mulimu ne activities ez'enjawulo ezigendereddemu okulinnyirira n'okusaanyawo emirembe mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Akabinja ka Twirwaneho nako kali ku side ya Kagame kateekeddwa ku ntandaalo. Under the sanctions, all UN member states must freeze any assets belonging to the listed individuals and the entities, prohibit them from traveling through their territories, and prevent the supply of arms or military assistance to them. Ekitongole ky'amawanga amagatte kino nga kiyita mu UN Security Council agamba nti bano tubataddeko sanctions zino olw'ensonga nti twagala tubanyigirize, tubalemese okugenda maaso n'okuba nga beetaaya mu activities zaabwe ez'okulinnyirira emirembe mu ggwanga lya Congo, okutulugunya bannansi, okutta abantu n'ebintu era bifaanana bwe bityo. Under the sanctions, all UN member states must freeze any assets belonging to the listed individuals and uliriza. Under UN sanctions, buli member state, uliriza nno wano kano kazito. Sanctions zino zitegeeza ki? Omuntu omu adde asobola okwebuuza nti ani anaagaana okukolagana na bano? Eggwanga lyonna kasita liba nga liri member ow'ekitongole ky'amawanga amagatte, all UN member states balina okufreezinga buli ggwanga nga liri wansi w'ekitongole ky'amawanga amagatte. Oteekwa okufreezinga ebyobugagga by'abano betumentioninze bengenda okukusomera ebyobugagga byabwe nga oli kati nga Uganda, amawanga nga Tanzania. Jjukira bano balina ebyobugagga mu mawanga amalala. Kati bakugamba buli ggwanga nga memba ow'ekitongole ky'amawanga amagatte oteekeddwa okugendera ku biragiro ekitongole ky'amawanga amagatte bye kifulumya, nga mu mukadde kano bye bino. Oteekwa okufreezinga, must freeze any assets belonging to the listed individuals. Wabanga wano bakoloneli nanga balinawo ekizimba oba nga balinawo ekintu kyonna, gavumenti ya Uganda eragiddwa okugenda maaso n'okubanga efreezing ebyobugagga ebyo awatali kulinda. Prohibit them from traveling through their territories. Takkirizibwa yadde n'okuyita mu bwengula bw'eggwanga eryo oba okuyita mu ntambula yonna mu ggwanga nga liri member state ow'ekitongole ky'amawanga amagatte. Kati kitegeeza zino sanctions bwe batyo we zigenda okunyigiriza abantu bano.
kiba kitegeeza bagenda kuba babanyigidde baba squeezingidde mu katundu ako territory ezo ze baawamba Eastern Democratic Republic of Congo, Ituri, North Kivu ne South Kivu. Kitegeeza baba bakubakuba baba tebakyalina wakuddukira. Era kiba kitegeeza nti bano akaseera kakazigizigi kabajjidde kubanga kumpi ensi yonna eri wansi wa UN. Wuliriza, amawanga 193 193 UN member states okwetoolola ensi yonna. Kitegeeza bano tebakyakkirizibwa kulinnyayo. Bwe bakugamba travel ban kiba kitegeeza ekyo nga UN yezifulumiza. Kati singa bukya ekitongole kino eky'amawanga amagatte ekya UN ne kirangirira sanctions nga mulimu ekigambo travel ban ku bakulembeze abamu, njagala owulirize kye kitegeeza. Amawanga 193 193 UN member states okwetoolola ensi yonna worldwide, kitegeeza oba tokkirizibwa kulinnyayo kigere ekyo. UN ebeeragidde eggwanga eryo kubanga lyasayininga ku UN Charter n'amateeka ga UN agafuga ensi yonna, international laws. Mu Afirika kumpi buli ggwanga kati kiba kitegeeza bano babafunzizza 54 amawanga 193 okwetoolola ensi yonna nga member states. Amawanga 54 oba 54 states from Africa zonna ziri wansi w'omukago ogw'amawanga amagatte oba ekitongole ky'amawanga amagatte. Kiba kitegeeza nti kati bagenda kukkirizibwa kuddamu kuyingira ggwanga lyonna, bagenda kuba babafundirizza mwaka akatundu ka territory ke baawamba oba bwe bagenze bawamba. Akitegeeza bwe kaba akaseera kakubakuba bagenda kuba babakubiraawo nga tebakyalina bwekyusizo. The new designations come just weeks after the Security Council renewed the Democratic Republic of Congo sanctions regime until July 2027, extending the mandate of the UN group of experts investigating sanctions, violating illicit arms flow and the trafficking of conflict minerals that finance armed groups. The latest sanctions underscore a growing international efforts to target the leadership of armed groups whose activities continue to fuel instability across the Great Lakes region, despite ongoing military operations by the regional forces and the diplomatic initiatives are aimed at ending decades of conflict in the Democratic Republic of Congo. Ekitongole ky'amawanga amagatte kigamba tuli ku kaweefube wakulaba nga tukendeeza okulinnyirira emirembe mu ggwanga era Democratic Republic of Congo nga tuli beetegefu okufaafaagana na buli muntu yenna agambibwa okuba nti agenda mu maaso n'okukola kino. Wuliriza, omugaso n'ekirungi ekiri mu ggwanga okulironda oba okuliwa obuvunaanyizibwa bwe baawa eggwanga lya Congo butandise ogenda maaso n'okuba nga omugaso guno gulabika. Nakugamba omukulembeze wa UN Security Council mukadde kano amanyiddwa nga Ambassador Zenon Mukongo Ngaye munnansi w'eggwanga lya Democratic Republic of Congo, era yabadde akolanga oba yakolanga permanent representative ow'eggwanga erya DRC. Mukadde kano yatudde yagenda maaso n'okuba nga akubiriza kati bannansi ba Congo balina chance eyo ogenda maaso n'okuba nga baakisesinga kumpi buli information buli nsonga yonna, ogenda maaso n'okuba nga ate basembeza eggwanga lyabwe ku mwanjo. Era omukulu oyo oba eggwanga lya Congo bateekeddwa ku mawanga 15 oba baateekebwa ku mawanga 15 abagenda maaso n'okuba nga balondebwa okubeera bammemba mu kitongole ky'amawanga amagatte kino UN Security Council, nga kino ekintu ky'amaanyi nnyo era eggwanga baba baliwadde okubeera ku mwanjo gw'ebimu ku departments ezo ezikola okusalawo okwenkomeredde ku nsonga eziba zigenda mu maaso. Kakati wulira, bammemba babeera 15 UN Security Council bebeera nabo. The permanent members are the 5 sovereign states to whom the UN Charter grants permanent seat. Any one of these members can block a resolution by casting a negative vote. Gana amawanga 5 gengenda okugamba era genzize nkugamba beba permanent member b'ekifo kyabwe tekikubwako kalulu era basobola n'okugaana singa babaawo etteeka erireetebwa oba resolution yonna ereetebwa oba ekiteeso kyonna ku bano omu bw'agaana tekiyita. Kuliko China, kuliko Bufaransa, kuliko Russia, kuliko UK oba Bungereza, kuliko ne United States of America. Aba abatano beba permanent bakaawo kadda bo ebigambo bangambe tebateesa. Simanyi bwenyinza kikunnyonnyola naye ba permanent members mu kitongole ky'amawanga amagatte bo tebateesezebwako, tebakubwako kalulu. Aba batano kati eggwanga lya Congo lyaweebwa omukisa ne liteekebwa mu bammemba bane 15 naye nga bo batera okukyusibwamu. Wabula mu eyo period w'obeerera memba obeera n'enkizo nnene nnyo naddala ku nsonga z'eggwanga lyo. Era nga ku bano
ebimu ku bisanja byabwe bigera kuggwako kubanga kiba kiseera. Kulika eggwanga nga bano abagenda okubanga Desemba 2026 we tuyingirira 2027 bajja kuba balonza amawanga amalala. Denmark, Greece, Pakistan, Panama n'eggwanga lya Somalia bamemba 8 permanent. Bwe tunaatuukira nga 3 Desemba mwaka guno bo obwa memba bwabwe membership yaabwe ejja kuba eweddeko. Kati 3 Desemba 2027 eggwanga lya Democratic Republic of Congo, eggwanga lya Bahrain, Colombia, Latvia n'eggwanga lya Liberia ago nago ga memba bo bagenda kutambulira ddala paka mu mwaka gwa 2027. Kati bano kye bakola oba kye bakoze kwe kukozesa omukisa ogwo nga batuula ku lukiiko olwo ne bagenda maaso n'okubanga bayinfluencinga ekitongole ky'amawanga amagatte ne kibaako sanctions ezekifulumya era influence y'abakulu mu ggwanga lya DRC okubanga batudde ku lukiiko olwo kibayambye nnyo okulaba nga abamu ku bakulu oba ku bakambwe abagenda maaso n'okubanga batigomya emirembe mu ggwanga lya DRC bateekeddwako envumbo nga bwe ngenda maaso n'okubanga nkikutegeeza naye nakugambye gano tegaba mawulire malungi yadde n'akamu eri Paulo Kagame Rutagambwa akulembera eggwanga lya Rwanda nga bw'oyinza okubanga okimanyi nga bw'oyinza okubanga obadde okigoberera kubanga bw'obanga obadde otambula naffe bino olina okubanga obimanyi bulungi nnyo, olina okubanga obitegeera ky'eggwanga lya Rwanda liri accused okubeera nga lyerimu kwagagayambako akabinja kano aka M23. Kati olwa Congo okubeera nga efunyeemu kino njagala okutegeeza nti guno mukisa gw'amaanyi nnyo eri eggwanga lya Congo eri bannansi abo. Eggwanga lino ekitongole ky'amawanga amagatte mu sanctions ze bafulumizza babadde abantu 6 benjagala okusomeramu buli omu otegere lwaki babataddeko envumbo era nga abasinga obungi bakabinja ka M23. Benkugambye nti akabinja kano kayambibwako Paul Kagame, kamuyamba mu bintu bingi nnyo omuli okubba ebyobugagga eby'omu ttaka, okufufuggaza n'okukeereyesa gavumenti y'eggwanga lya Congo okugobayo amajege n'ebintu ebirala bifaanana bwe bityo. Era waliwo n'obutambi obubadde nga bufuluma nga Rwanda bajja accusinga okubba ebyobugagga bya Congo naye nga buno obubinja nga M23 bwe bubayambako. Kati basajja baayo babataddeko envumbo. Sooka owulire bino nzije nkuwa olukalala lw'abana abantu omukaaga ogenda kutya. Excellencies, the global energy transition must not become another extractive transition. If it merely replaces one form of dependency with another, it will have fallen short of its promise. Yesterday, under the Democratic Republic of the Congo's presidency of the Security Council, we convened an area formula meeting on natural resources and conflict prevention. For countries like mine, this is no longer merely a development issue. Illicit exploitation weakens state authority, erodes sovereignty, and facilitates the violation of territorial integrity. Let's take, for example, the small town of Rubaya in North Kivu province. It illustrates this starkly. Its mines account for an estimated 15% of global tantalum demand. According to the United Nations group of experts, at least 1,400 tons of coltan were smuggled into Rwanda during the first year following their seizure by the Rwanda-backed M23, generating an estimated $800,000 US every month for the armed group. Yet, despite this damning evidence, designation under the United Nations sanctions regime has yet to materialize. This reveals both insufficient enforcement of existing tools and a wider gap in the international architecture, which still too often confines natural resource governance to the development sphere, even when illicit exploitation sustains armed conflict, erodes sovereignty, and violates territorial integrity. This is why the Democratic Republic of the Congo is advocating, during its mandate at the Security Council and beyond, for a more coherent framework linking natural resources to conflict prevention, international peace and security, and shared prosperity. We welcome the Secretary General's guiding principles and actionable recommendations, but principles will matter only if they translate into measurable change on the ground. Partnership must move beyond securing access to raw materials. They must support local and regional value addition, infrastructure, technology transfer, research, skills industrialization, and access to finance and markets. Responsibility must also extend across the entire value chain. It cannot stop at the mine gate. Producers, traders, processors, financial institutions, manufacturers, and consumer countries must all be accountable.
Traceability must combat fraud, smuggling, and conflict financing without excluding legitimate artisanal producers, creating new barriers to market access, or placing the full burden of compliance on producing countries. This agenda lies at the intersection of the Sustainable Development Goals, clean energy, decent work, industrialization, responsible production, climate action, strong institutions, and international partnerships. Progress towards one goal must never come at the expense of another. Ultimately, the success of the energy transition will not be measured only by the number of batteries, electric vehicles, or wind turbines produced. It will also be measured by whether the countries, workers, and communities whose resources make the transition possible are safer, more sovereign, and more prosperous because of it. Je vous remercie. Thank you very much. Oluvannyuma lw'okulumiriza akabinja ka M23 ng'ate kano kagambye okuba nti kavujjirirwa Paul Kagame Rutagambwa ne gaba nga si mawulire malungi eri musajja mukulu ono ne banne abagenda maaso n'okuba ng'ate bali mu ggwanga era Democratic Republic of Congo. Kati UN Security Council baatudde baagambye eki abantu mukaaga mbakugambye abagenze maaso n'okuba nga bateekebwako envumbo era be bano benjagala okuba nga nkuwa buli omu n'ensonga oba oli awo lwaki baamutadde ku lisiti eno egenda maaso n'okuba nga ebafuukira akayinja mu ngatto. Omukulu amanyiddwa nga Colonel Nanga ono yasookera ddala era yasinga okuvaako embeera ey'okugenda maaso n'okuba nga ate mu ggwanga lya DRC azaalidde mukama we ebitukula maka ebyazaalira ku nsiko. Okusinziira ku UN Security Council ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'omusanvu 2026 UN Security Council 1533 Sanctions Committee baagassa abantu mukaaga ku lisiti eno abagenda maaso n'okuba nga bakozinga violence mu Eastern Democratic Republic of Congo the provinces okuli Ituri ewali ekibuga Bunya eyo waliyo ADF UPDF egenda maaso n'okulwanirayo. Waliwo North Kivu ewali ekibuga Goma waliyo M23 RDF naye egenda maaso n'okulwanirayo balwanagana n'eggwanga lya DRC. South Kivu ewali ekibuga Bukavu M23 n'akabinja ka twirwaneho bagenda maaso n'okuba nga balwanagana n'eggwanga erya DRC nga bali ku sayidi emu ey'akabinja ka M23 n'amagye g'eggwanga erya Rwanda ng'eyo n'amagye ga Burundi gayambako Congo okulwanagana na bano. Kakati wuliriza be batadde ku lisiti eno abagenda maaso n'okukola bino be baani? Colonel Nanga Yoberu ono nga yakulembera political wing ya M23 emanyiddwa nga Congo River Alliance oba kye basoma Alliance Flavio de Congo AFC mu lulimi olweyo lwe bagenda maaso n'okuba nga boogera. Colonel Nanga ono agambibwa okuba nti ebikolobero byakola bimuleetedde okubeera ng'ali ku lisiti eno takyakkirizibwa kulinnya kigere kye mu mawanga ga memba mu kitongole ky'amawanga amagatte member states nga ne Uganda mweri. Kati Colonel Nanga Yoberu takkirizibwa. Ono kigambibwa awangaalira mu kitundu kya North Kivu naddala eyo mu Goma naye wankubadde nga bamuzaala Kinshasa mu ggwanga lya DRC. He is primarily the political and the military leader of the AFC, Congo River Alliance, and the political military coalition allied with the M23 rebel group. Ono yakulira yakulira political wing ey'akabinja ka M23 kiba kitegeeza naye abamu yeekera oba ayagala oba tayagala. Kakati Colonel Nanga bamutadde ku lisiti ey'abo bagenda maaso n'okuba nga bateekeddwako envumbo ekitongole ky'amawanga amagatte. Kuliko omukulu amanyiddwa nga Sebastian Uwimbabazi. Ono Sebastian Uwimbabazi ali omu ku bakulembera Democratic Forces for the Liberation of Rwanda FDLR. Akabinja Kagame kagamba nti kagala kuwunzika bukulembeze bwe. Agambibwa okuba nti awangalira mu kitundu kye bayita Rushuru mu North Kivu newankubadde nga nzaalwa y'e Rwanda gyasibuka be bamu ku abo Kagame baalumiriza. Era ng'oyo naye bamutadde ku kabinja kano akaliko sanctions akatakyakkiriza bagenda maaso n'okuba nga beetaaya. Bwe tuva ku oyo kuliko omukulu munne amanyiddwa nga Gustave Kubwayo abangi bamuyitanga Sakuf. Ono Commando de Recherche et Detection and y'omu kuba FDLR era naye ng'awangalira sayidi eyo mu Eastern Democratic Republic of Congo. N'oli munne amanyiddwa nga Sebastian Uwimbabazi. Bano be bakulira akabinja Kagame kagamba nti kana akabinja kamwagala tali mu bukulembeze bw'eggwanga lya Rwanda. Kana akabinja kagala kumusaanyaawo n'okumujja mu bukulembeze era kagambibwa nti kagala kukomyawo bukulembeze bwa Juvenal Habyarimana eyaliko pulezidenti w'eggwanga eryo
eyafiira mu nnyonyi ekikolwa ekyavaako ekitta bantu oba genocide mu mwaka gwa 1994 era Kagame agamba nti bano ababiri bano nga tebannakwatibwa oba nga akabinjako nga tekannanvaako teri kufuna mirembe mu bukulembeze bwe, agamba akeeralikira n'okusinga ekintu ekirala kyonna. Kakati oyo y'omu ku abo bali mu kabinjako naye yateekeddwa ku lisiti. Kuliko Muhammad Lumisa, ono bamutadde ku lisiti nga omu ku bakulira ADF oba Allied Democratic Forces. Kigambibwa okuba nti ono abeera sides eyo mu Eastern DRC naye naddala mu province emanyiddwa nga Ituri mu bibuga nga Bunia n'ebibuga ebirala. Era kigambibwa nti ono akola nga high ranking commander, operational doctor, era yakulira kye bayita external logistics eri akabinja ka ADF yakasakira. Kigambibwa nti akabinja kano kali affiliated ku extremist group emwe emanyiddwa nga ISIS, abasajja Abamerika gye bagenda maaso n'okuba nga bayigga, coordinatinga okudelivaringa weapons ne supplies endala okuva mu foreign networks ez'amawanga ag'enjawulo. Era mbu yensonga lwaki eggwanga erya Uganda ligambibwa okuba nti naye limunoonya. Muhammad Lumisa ekifaananyi kye nasobodde okufuna ku sipiidi y'ekika ekya waggulu kyabadde ekyo. Kati tebakomye ku oyo nakugaye bali mukaaga. Kuliko omukulu oyo amanyiddwa nga General Charles Sematama. Sematama no sirinnya lya Uganda oyinza okuwulira nga Sematama nti kiri bwe kityo. Y'omu ku bakulembera akabinja kabayita Twirwaneho Armed Group. General Charles Sematama agambye okuba nti awangaalira mu katundu ke bayita Hotsi Plateau mu bitundu bya South Kivu eyo mu DRC. Ono agambye okuba nti ali ku ddala lya Kano naye ate wamu nalabe bamuyita General Senior Military Commander ow'akabinja kano Katwirwaneho kennakugambye akaabanyarwanda akali mu kulwanirako M23 kanjawulo ne M23 ate kanjawulo n'amagye ga Rwanda ga RDF naye bonna abo abasatu era kyova owulira nga babayita M23 RDF Twirwaneho coalition kabinja k'abantu bubinja ga coalition ya bubinja busatu ogenda maaso nabo bonna okulwanira omulamwa gumu ogw'okuvuunika gavumenti ya Felix Tshisekedi mu ggwanga lya DRC. Kakati oyo Charles Sematama oyo yagenze maaso n'okuba nga ateekebwako envumbo. He directly dictates regional strategy for the militia which has been implicated by the UN in human rights atrocities, the forced recruitment of child soldiers. Ono mu kabinja kana akatwirwaneho ka commandinga agambye okuba nti yakomandinze ebintu nga bino atrocities ebikolwa bigenze maaso n'okuba nga bikolebwa ku bannansi, okurecruitinga abaana abato ku mpaka mu kabinja katwirwaneho kagende maaso n'okuba nga kalwanagana na bali n'okugenda maaso n'okuba nga bakola attacks nga batagetinga kye bayita ethnic attacks. Bano be bakuba bali bano bebaga nti maya bannansi ba Rwanda kyokka ate babasosola eri ate kati bakuba bannansi basinza ku ethnicity n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Kati UN Security Council egamba tesobola kubeera nga tumutaliza era bamutadde ku lisiti eyo eya sanctions. Tebakomye okwo. Kuliko omukulu amanyiddwa nga John Imani Nzenze, ono gye bavuddeko bamuteekako sanctions era bamwongedde. Omu ku baduumizi ba M23 oyo gwolaba musajja wa Paulo Kagame Rutagambwa nnyo era agambye okuba nti awangaalira mu North Kivu eyo era naye mu Eastern DRC aba M23 gye bamuweera obukuumi. Ono asavinga nga Kano ate nga ye Chief of Intelligence mu kabinja ka M23 era nga yali responsible ku kye bayita strategic intelligence gathering, coordinating tactical combat deployments and managing frontline operations eri akabinja ka M23 nga bagenda maaso n'okwocupayinga ebifo ebyenjawulo territories ze bagenda maaso n'okuba nga bawamba. Omusajja ono akola kinene nnyo okulaba nga azima nsitalinga, azimanya n'amanya wawe twagala okuwamba, wawe tulina okuzzaako, tuyitawa, entambula eri etya n'ebigambo ebifaanana bwe bityo. Ye kagezi munyo waabwe yagenda maaso n'okuba nga ababalira bino ne bagenda maaso n'okuba nga bateekawo embeera ebintu ebigenda maaso n'okuba nga bibatambulira. Kakati ekitongole ky'amawanga amagatte John Imani Nzenze kimugamba naawe tuteeka okuteeka ku lisiti eyabo be tutaddeko envumbo era mu ggwanga lya DRC essaawa yonna onaatera okuwulira nga n'abamu bagenze maaso n'okuba nga bakwatibwa nga bwe tuze nga tukugamba. UN Security Council mukadde kano ng'ekulirwa oba ekubirizibwa munnansi w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo bagamba tuteeka okukozesa omukisa guno okulaba nga eggwanga lyaffe emirembe tugikomyawo. Kakati gwe amaze okuba nga osubscribing agendako mu comment section teekayo obubaka bwo ku nsonga zino zennyini ze tukuleetera
ate tubeere nga tuwuliziganya mu updates eziddako kubanga byonna tukyagenda maaso n'okuba nga tubikuŋŋaanyiza ffe weetuli okuba nga gonna tugakuwa agava mu ggwanga lya Congo si malungi eri Paulo Kagame Rutagambwa ono akulembera eggwanga erimanyiddwa ng'erya Rwanda nga bwe tugenda maaso n'okuba nga tubikutuusaako katuwuliziganye ate mu updates zigenda okuba nga ziddako. Ensonga z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya, olina omukyala ng'akutawaanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga ssente zikuyita mu ngalo, w'oteeka ssente zifa bufi b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga guganye okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo. Nina ekifo ku mugga awali amayinja we nnyambulirako ebisiraani, ekikwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja. Gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp.